wemperere oyavuddewo anyo otero mulaba oyo mutukola naye yanyume chikopo yanyabigabe chamulangire wano sevya yali linya bamwita mota ye era hanyiza biba ku budget saja nigira bwerere munenge cyari cyakabinyaho ngaturi mukoyagala muko azinanga chichi abo baba se queen baba leta abantu bajya nabantu kale katulaga omukuru omukoro guno nga bwade ku lwokutaano Kakati Aziza Zion yesterday company ya demu teka mwaka sente ni ndaba ibi na dembu za buli jo chenjalo kumanya wade gaba bugorobi ili wame kusoya baita yobate bunga soya sige mbeera Sseguya nayo limu yae wade njala kujuki siba anga nayo Aka company ya Arapex mteka mwaka simbi nembo za zizi vyo nanga vili yao chisibo chigina chita chigina vulunjo mchala aliatia mboli ya liampa doruga mwanti azizi mchala mye mbu ya tema na yoke na kulawe natu usawo mkatundu wake vitu yande vitambude vulunji awe ya tabu kinde kasawa chibu sisa mbivudemu genda na Arapex nemuta nemba zila tone na ye
bagudde mukantu kati mbazira naganti simanga naye mwampadde omulimu gw'obwogezi gwa kampuni no singa kyade kisoboka ne suna ben muteekako ne tula kuba twafuuka balongo era omwana yabasose mubuuza suna aliwa ambe beyagala kituufu kale ate bwe tukulekera story eyo tugenda kusiibula nga naye yashiba egenda kugirako olaba obuzibu abayimbi abato bwe bayitamu shiba aleese omuyimbi we mu kivulu amulangirira nti nonoka abayimbiremu ne bagala nedda ssebo yabadde ataliko kuyimbaleka bannanga omuyimbi omutayita Shiba nabajukiza nange mwangoba nekati nze gwe mwagala tolo muleke omuyimbi biba we bityo omuyimbi omuto kale katupoleka Aziz nishibo jamula yatuwagaiza Eastern Nunji pasone wanyawa producer Justin Nakagwa aliku kamera ye Frank ate aliku chuma Dennis Mokisa social media Rebecca Chob Tunji kenze na mala oembwa a very good mock mwuma nze sagala kubera mbintu byabukulembeze nembera njagala obukulembeze obulungi oyagala kukulembera kyonyumirwa yes nenga obukulembeze obulungi sagala bukulembeze bubi ogenda kulonda nalonze dda nalonze saha ne nonda just today abala simanyi lwaki walonza nze bempulira benjagala bajjutu sensonga zange zi erigezi zino okutuuka bajja kunchikirira bulungi Morris Kirya Morris Kirya mukwano gwange nnyo era namugambye nti yazereti era singa yaze nga bujali oba ne bajje bonna mu time yemu nandi awuzaamu akalulu kange nenkagaba emirundi ebiri kitundu kitundu music atambula atyawo inachi music atambula bulungi nga mei nga mukaga ngenda ku releasinga video yange mpya kaimba bakaito oliomu oliomu otegeeza ki mukyala ijali alhamdulillah ndiomu oliomu nawe kenyini Sseguya ino muntu okugamba nti aliomu it's a love song omukyala omwerabi iye oliomu so gazi kalubiridde zitya jali taida tabu aliomu olwimba lwero Sseguya Sseguya egeri joli president wa Olugambo amikwani je fubadde batulaba nyofe nga tutambula mu nsonge zino nze ngamba zira toni ne muganda wange Suna Ben of course I just can't forget about him kubanga tutambudde banga na niyo guno omulimu ogumpereddwa gwa muntu omu office era singa office ne badde solo kubera mu abantu ababiri twandi jibadde mu babiri ne Suna Ben